Luna Krasande sawa ziri emu nga kwaniriza ku program olugendo lwange. Program etukuletera bannaggwana ab'enjawulo bayinza okubeera nga bannakatemba, bannabyabufuzi, basumba. Tubakuletera okubeera mukwano ng'otegeera olugendo lwabwe. Balutambudde batya okutuuka awo w'obeegombera. Njagala okubeera nga nkugamba nti wano ku Kishanti Focus Center tubeerawo n'okusaba. Buli lwa Sande zibeera ssaawa 2 paka ssaawa 4 oluba luzungu na Luganda, ate kuva ku ssaawa zibeera 4 paka ssaawa 8 olwo lubeera Luganda. Bishop Livingstone Kiganda Kosanima Misindi babeerawo nnyo okubeera nga bakubuulira Enjiri. Olunaku olw'enkya lujja kubeera mu kutula njegere, tusula tusaba. Bw'oba olina ekizibu kyonna kyonna ekikutuuseeko, jangu okoole Mukama Katonda, essaala zo zijja kubeera nga ziddibwamu. Olunaku olwaleero tugenda kubeera nga tweyongerayo n'ekitundu ekyokubiri ekya mukwano gwaffe Vanessa Huda. Vanessa, saba obuzeeko ku mulabi wange wa KTV nate. Omulabi waffe wa KTV tukwaniriza, weebale kwekuumira ku TV yaffe eŋŋanzi, weebale nnyo kubeera ng'olaba pulogulaamu yaffe eno olugendo lwange. Mwebale nnyo n'abanda abo bafaani ba KTV, bafaani ba Vanessa bonna n'abawagira pulogulaamu eno n'abalaba KTV. Mwebale nnyo, mwebale ddala, Mukama abawe omukisa. Kakati ekitundu ekyasooka twakomanga ovudde ku ssomero, otuyisizzaamukko mu bisoomooza bye wafuna nga wakajoyininga secondary. Kati okomyewo ewaka, oyagala okubeera ng'onnyonnyola maama biki ebyo ebibaddewo ekiseera ky'obadde mu secondary awo ng'oyingidde senior one. Wetusaba tutandikire olunaku olwaleero. Kakati nva ku ssomero, nkomawo ewaka, first term holiday, nva mu secondary. Ntuuka ewaka, maama wange saamusanga, omanyi maama wange mukazi mukozi nnyo. Namusanga tannadda kuva ku mulimu. Natuuka ewaka ssaawa 9. Ne ntuuka ewaka kwolo first time ya holiday. Sista wange ye yankima banga ekkubo nali sinaliyiga bulungi okuva ku ssomero mpaka waka. Nali sinayiga bulungi kkubo. Kati sista wange ye yankima n'antuusa ewaka ate nga yalina okuddayo akole ki emirimu gye gyabaddeko. Ne ntuula natuukira ku muggalo. Ne ntuula ssaawa ndaba buziba, maama simulaba. Nsooka ne neeraliikiriramu namba. Bino nga sibimanyi, nga nze simanyi zize ssaawa zaakola ki. Kozi ebiseera ebyo tewalina simu kubeera ng'omukubirako. Ebiseera ebyo jjukira baatuyitanga ba Benson Banners nga tuli bato nnyo. Kati nze esimu senior one ngikozesa eti nga siringa tetulinga gali amasomero ga international ndi omwana asoma ayina gadget. Kati ffe twasoma kati ng'essimu yaki ndaba nga simanyi nti oba n'omuntu asoma ba ne size eyo asoma ba n'essimu. Kati nga mulinga ngamba essimu yaki tengasa kati nga sirina simu nga n'essimu ya maama wange sigimanyi. Kati ng'ekyo sinza nakitegeera nti omuntu abeera n'essimu y'omuntu mu mutwe. Nze nga mmanyi mu mutwe gw'omuntu mubaamu byakusoma n'amagezi ge agamuyamba okutambuza embeera gy'aba alimu. Ntuuka ziwera ssaawa emu kitundu maama simulaba. Nsooka ne ntyamu awo baneiba we bali sijja genda neiba samanyira kutambula. Ngamba nkoze ntya, nali nkyali awo ngende okulaba atuuse. N'asanyuka nnyonnyo, n'asanyuka nagala naye omwana wange akomyewo n'entwala ye yonna ndyawo kawala zantudde. N'asooka n'ambuuza ani akuleese, nsooka ne mmulimba nti nze yeeleese. N'asanyuka nagala naye okuze olaba osobola okwereeta. Kati ye yakitegeera nti bankoze ki bannonye. Naye nze namulimba okwagala oba oba nayagala musanyise oba nayagala nkole ntya awo simanyi. Ne tutuuka ne tuyingiza ebintu ne tutandika okufumba awo ssaawa emu kitundu 2 tutandise okufumba tutegeka kyaggulo. Ne nsumulula emboozi okuva olunaku lwe nayingira mu ssomero. N'ogimunyumiza? Ne ngimunyumiza yonna naye ng'afa enseko nga bikye munyumiza aseka. Munyumiza lwali lumu ne batukolera welcoming party. Namuuza kati wayambala ki
Nemuganze na sabula uniform yangi. Nteka wenga tone stocks. Nabala labali mu uniform. Ah, kati bali babali babitegera. Jukira bamu bali na basista bawe. Nabadde wakane baboletere ebyambalo. Ninganze sima injuba udayo ni wakano lete ebyambalo. Nina sabula uniform. Jukira he. Sinyanu uniform ba bya ugocho gocho ba toli smart. Ninze nalinga smart kusomero. Beti kalulunji nenji yengira main hall. Nekuba mubali mu uniform kati nganze si fane kule wayesa zempale obasikati nambuza akikota nemugandi nesala uniform yange nasikanyo nagambo jagendo biga mpola mpola secondary wetyo nemubulira buli kimu nambuza ikati wakola ngoti abana balinga tebakusekerera nganze mugamba kimu mami nkubulire zesali mwangu yukira ngamba dinobera ki omuntu omukulu sharp nange nefula sharp nga bonsekerera nganange nkugamba ehe gobolo zanzi nayagala nawe ojjazizaala omwana abeere bwati bwe yanumizanga agenda ajoininze secondary banne mwalimu banne abaabanga nga tebamwaga bamwagala naye nga bamutizinga engeri gy'afaanana ekikula kye naye nga ekyasinganga okunyumira nga muvumu yanyumiza gyesaalinga nanyumiza ekivumo kye ekyakankanyanga abaana abaana nendyoka nebagamba gwe kano biti nendyoka mbagamba gwe Katonda tiyalina nti yakola nsobi okuddira gwe omuwanvu n'amuwa maama wo nange omumpi n'amuwa maama wange Katonda tiyalimu munsobi oyo tagenda kunzirira kanga mugambe kati nga ye alaga nti kivumo kivumo ki kinene kiwunizizza oli kitegeera ndowooza kati nze nga kinsesa kyo ekyo kigambo kye wakozesanga ngolo lwaki kyokozesa nga nange ndaba kyekijja ayatya nze nakimugamba nga nendaba nga nzimbi nze n'okuddamu ekigambo ekito n'osirika nalaba nganga nzimbye kale ate nga omugamba ekintu bwekityo nga asirika taddamu kumanyira awo afuukirawo mukwano gwange netubeera nga tutambuddewo tutyo ne munyumiza byonna ebyaliwo ku ssomero kaakati omaze omunyumiza byonna byonna ekiseera kituuka ndowooza ne muyingi n'oddayo ku siniya 2 kati siniya 2 tugireka siniya 3 byonna byonna ebyo siniya 4 otuuse mu siniya 4 omaliriza okusoma awo ekizibu kye nnasooka okufuna mu siniya 4 jikira mu siniya 4 mwa mugenda okola inebu wabawo registration kati omusajja yajja otukuba obufaananyi kati nze kyansesa kubanga olwedde nali nabimanyira nga nebyensoma nabo babimanyira omusajja yakuba obufaananyi n'akuba nakakkana nga ndaba asibyeke nga wemba nzize ngamba agwe lindako nga nze mmanyi oba nze gwe bagenda osimbyayo olwa sayizi yange sakitwalayo batyo kati nakuba ne baggwayo nagenda olaba omusajja apaakinga entwalayo ngamba yiyi nze nga tankubye bamugambye alekerawo n'atandikira ku nze ngenda olaba omusajja agenda ewa ATM nze tankubye zimusanzeeyo mu ofiisi ya ATM kokoko wangi Vanessa munaye omwami oyo nze tankubye bufaananyi ndyayo lwaki nambuuza simanyi nange nambuuza essebo omuyizi waffe nga tomukubye omusajja n'agamba ATM nayo nansanyu mbadde manyi mwana wa ticha just nga onawera ku ssomero ticha nayambaza omwana we uniform efaanana n'abaki n'abayizi n'asekanyo n'agaba naye nsonyiwa bambi naye sitegedde kati awo misinya fera byebyo naye nga ekyasinganga okunyumira ng'otubaayo ne trip nze sisasula nga bani abakusasulira nga nagendedde bwe kati nga bw'oleeta bbaasi nti tugenda ku ssomero kati nga nze nja kugaa kati nze nange ntuula mu kifo nywa mafuta kati awo ngamba nayingidde naye ate nga bakampadde kali wano omanyi bw'oyingira mu sekendo n'ogenda nga weeyongerako levo oyiga obuyaayi bwa
Bwabana. Sesomero lyo lyakuyigiriza obuyaye. Ah, si buyaye nti. Nabona gandi umuyaye ubasente. Ah ah. Kati oyiga no gamba ye. Kati bampa de mitwali satu. Ya trip. Atenza. Nsubulo kwenyiga wali ne nisikola. Nisisasula. Racha temba nzono na kati nganze mani. Bwemba si wade sente. Bampa de sente. Atenga so genda bwerere mba nyono nye. Ah, izo nganze kuva pocket. Na tutu ukeli nzawo mugaga kutrip ni magamu laba kati munesi bako yeah, na wagama munesi bako mloku wanzi nina senta tinga mumasa sudi na mumujeza munezo imbela sadi inaze na wawo guliranga wangina imu gulida chenyanje vyo tugenze ngeyo e jinja tugenze wa imba gulida ngoje wafu ya tambula wetu ngoje kebisomo za wafu na ngofu o yingi de secondary nsabo mbulile koko kubirungi vyo gama atina at least bino ngoje koko kubiranga kitu wazezo wazigendela muwele ebirungi vyo gama atino vina atebi evi anjigiri zora vyo vintu usiza wa musekendri hao musekendri na manyo kolo mkwano chechi na higa kolo mkwano chechi elo mkwano ogu ogu kozo otia. Vanga, tujia kuveyo sangu mungu. Munga isebo, ubanyabo, gufuka mkwano gwangi. Ah, ah, kati secondary yo. Yanji gizo kule mkwano nti, omuntu aliatia, alikulevo chi, ila yeisatia. Kati noge na ngumanya nti, ono, mugezi. Atenze mnaye, ndi mugezi, na ya toli akulachi. Na kusinga ko. Kusinga ko, ni ngamba ha. Mukoze nti okufuka mukwano gwange kati nganze kyenkola nali sisobola nnyo nti banganze engoye uniform ezo kajoweya banjolezangako si kuba nti nali sisobola naye abaana batukesera nga banjagala nga buli kimu nsanga bakinkole essomero lyamala ne likunyumira essomero lyanyumira lyanyumira bayda lyanyumira na mu senior to first term Nili nyumira nyo kubanga ebya mabega bina na byera bila. Ningamba eh mvuta msinyanu bala kenda okompita basa ni bana kati nkuzi. Ninga kati ye. Eh kola sino kola chiri tuveo. Atenga bali oba bali bantu ya wata tuka msinya tu vane bantu ya simanyi. Kubanga simanyi na ye olinga. Chechi kuletelo kulowoze santino bali bakute. Kubanga oli agenda nga olusi. Wana kwata kuchitabo changa sisi muwadde. Ni soka nenduza fese yobu kangwe. Manye mkuto na gamba nganti nyaga kubela loya. Ni soka nenduza fese yobu kambu. Nemba nga geno sikai walio mungo mkubi na inga sobo. Masi sobola. Ni soka nenduza katindo uza muli na gamba ha. Kano nga kakukuteko. Ovao bubi. Nga anyachi kuwadde. Anyachi kuwadde. Manye chisoo kuwa hili zanti ochibye. Kati ebintu webicho ngate wokambu wale nyo bakweta mu kitegera ningamba eh aa no kukambu nyo tebukola tebukola kati ngache mugamba uwo yagale kitabu changu jamu sabe subula chikuma kuba nangi chinze tuke kisera nembera ngi kitabu echo nchinchagala kati ngoira notes ngeze silina kati ate umbalu lina kambu wali lwenzo chimpa tusubula Mbele yobu kambwe. Kale gamu elimu vamu na ya tenga. Havamu tojia jikonsanyo. Necho na chomu sekendre. Chani amba kukole mikwane rodi kuzori. Vanessa, oinawe watu gambi na antino subjects zino okusoka zaalizi kuzivu walida. Watuka msini yafo performance yo ya lietia. Ela weza utiza dango okoze oyitide mu division. Kati kizibu chenina nina give into na kubuta na enzi jukira nchita funda 53 aggregates kati simanya zit can grade wa third simanya olo ngamba subject si cha weza singo kwela nga ziku zivu walilo kwela nga ukola subject so kila dala physics physics practicals izo zali zinyangu ya Ingo wetu damu theory wali. Simanyi oba mwali nga mu okubala kungi. Ali nga mulimu ne essay. Nga kugamba nga binzibu walira okubigattaganya.
physics oyo yansumbuwa nembera nga science subjects ezo kati physics history 4 abamba mita sawo oyo yanzibuwa liranga kubanga teacher waffe yatugambanga wa point ojiwe explanation ngetwala line 3 Ngagwe toina bigambe ebyo bigenda weza line 3 Ati oja kungamba physics oja kungamba no lugoye ki skirt bagise lugoye nenga skirt kati ngambe jiwe material texture yalo eliyetya shape size color kati ngeyo color ogena kunyonyola color ogenyole texture yonna kati ngambu tufunze ndabi adalanga sikisobola channe manga sija kwewana channe manga nenkola points nenjiwayo like 1.5 line chintu wesinga Oli teacher agamanga oba tewezeze line 3 maka yito jifuna. Point ne weba ntufu etyanga go sinze ne teacher okuba nti wadde point ntufu. Ati wadde explanation takuwa maka. Kachinga ngamba kati. Kinacho chansula nga ne geography nti. Sisobola kuwa explanation. Naye ate nga point yange ntufu. Kichinjo nacho olusi eruda chantamya geography. Ebuzo bikomyewo oyise. Weyongerayo mu HSC oba. Seyongerayo. Wakolo. Ebuzo byakomawo. Nasoka n'engamba. Engeri gyange nti sikoze bulungi nnyo naikiro. Kikulu sijjukiro ba 53 ba second ba third. Rawulira 53 ne manya nti sikoze bulungi kimala. Sigenda kweyongerayo ku HSC ngwe. Nze nalo bwe ndi wenagamba nti njja kugwa kubanga baatutiisanga nnyo nti HSC nzibu biba bikyuseemu ate bwoba ogenze ku advanced level nga ole ordinary level ogivuddemu ngamba nituteesa ne mami netutuula ku meeza ne mugamba mami mu butuufu sigenda kusobola kukola ki yeyongerayo ate naye n'agamba akasente awo nga tikajja muziwalira kubanga omanyi maama wange sijja muwayiriza yeyagala nnyo ebintu eby'ebbeeyi sikwewaala sikumuwayiriza nayeyagala nnyo ebintu eby'ebbeeyi ayagala nnyo okubeera nti atambula n'omulembe kati tajja kunzijja mu ssomero lya college ya private ate ntwale mu government school kati ekyo yali takyagadde kati ngaate alina okufunayo essomero nga lisingako ku liri kubanga ne liri lyalina HS naye nga tajja kunzizaayo wali wala nnyo kati nga tetunatuusa nti nzireyo nga bibuzo tebinaddaawo tuteesa nti obuzeeyo tugende ku ssomero ki netandika oyiiya nemugamba ntekedde nagamba de tojja gisobola gwe okumanyi manyi njagala nnyo okwebaka njagala nnyo okwebakanja nagamba tojja gisobola nze nkumanyi awo ku ssomero oba otuuse ssatu awo ne tukivaa kati ebibuzo ebyadda nemugamba tukireke seeyongerayo kati nambuuza bw'oba okomyawo kati nga gw'oba oli bw'otyo ogenda kukola mulimu ki ne nsooka nente amaaso nenga kati nenatunda dduuka nenagenda ntunda eddagala saasoma wannansi ngenda kukola nenatambuza ekirooto kye ekyokubeera looyo kivuddeko nakisuulira mu P5 nakisuulira mu P5 kati ekyaki nsuuza kanzireke mayiga kati nekyasinza okuweebwa looya nga nze nzina speak days ezo nga nzina nga nza kulembera abazini bino kuzannya emizannyo nga nze leader nali entertainment prefect nga nze leader bikimu kati nengamba ekitegeeza nina ekitone awo kyekyansuuza obwa looya ate nga baliwaga looya osoma emyaka 7 nengamba tufudde kati obusiru nga simanyi nti ate okuva mutwano paka 7 najo giba 7 egyo nga nagisoma nenjimalako buli bwejo egyali ginneba nengamba kati nga omanyi nengamba eyombirese kati netudda nengamba ngenda kukola mulimo ki netubeera awo nensonga tuisima nenfuuka nengenda kiwajja jja nenkomawo
Nga tukole tutya. Atwala brother wangu omukulu. Bamuita papa. Nangambo manyi. Sokusome computer. Kuba oba osome computer. Osobola osaba omulimu. Nga osobola okulintinga. Osowanika amabaluwa. Osobola ebintu bya computer ebityo. Nangambo nkisobola nti. Nga computer ogenda musomera wa. Nga tunafuna nangambo Nitumubuza nina jisomera wa. Nanze nina somera elyo. Ya vocational. Mbimani basomesa computer. Basomera emyaka emikanti. Bakusomeseza emyezi ebiri. Tugende. Kati na nkwata ntwala ku data mine. Business school. Branch ye Masaka. Kati na nsinzira uwe. Ewa brother angoyo. Na wengena ku data mine. Nensoma computer. Nenjiita bulungi era ne nfuna certificate. Soka tukomeko kaa. Munzikirize tugendeko ku mulango baba kama bange nkyali ne Vanessa Huda, Zendagiro Esther, program eyitibwa Olugendo Lwange.